Jeba leko jotu saki ngalo mkwano, Nalongo Anita, the teacher, deo tuliku kusikina. Okusikina mubachala. Omukyala, wantisani do kusikina oira otia. Enskin, of course, za mirundi minji na ye. Tukena kutunulida enskina inza kuyimisa omwami na yongera okuzina, because it's part of cheerleading. Nga bola bomuzanyi w'omupiira bwabeeranga bamuwanye kunyumira atina kutuuka ku ntikko. Omukyala buli lwa Sikina, omusajja ayima, kimuleetera okuyima, ate era n'abeeranga akuzina ebiriko oba ebinyuma naawe n'obeeranga onyumira. Ekisookera ddala nga mukyali mu foreplay, gw'omukyala osaanidde okubanga osikinawo. Kakanya eddoboozi kwegamba toyogera nga bw'obadde oyogera wano normally, kuba normally oyinza okubanga obogoka nga toyina softness oba ggono mu ddoboozi. Ne bwe biba nga nsonga za kwezina, kirungi n'okakanya eddoboozi. Oluyimba lw'eggwanga nga bwe luyitibwa lubeere nga lusobola okubanga lunyuma. So abakyala, muyina okimanya nti okusikina kutandika bali mu kuweeweeta, kwegamba nga mukyezanyiikiriza. Omusajja bw'atandika okuweeweeta, si yamuko katono katono, omulage nti kyakola akitegeera, ateera nti gw'onyumira. Kwegamba kimuwa go ahead n'abeera nga ayongera obukodyo mu kyakola. Kwegamba just si yamu katono. Omusajja bw'akuggyamu akapale k'omunda, mugambe dia nkyagala onzine mpomere, era nkyagala onzine, emmana yange yonna ngikuwadde. Mugambe asooke abuze ku balongo aba enfuli asobola okuyisaako embolo ye, asobola okuyisaako engalo oba olulimi. Bw'aba nga ebbumba agikutaddemu munda mu mana, awo buli w'owulira ng'owoomeddwa sikina obusikinyi. Okusikina generally kwe kufulumya eddoboozi ly'okunyumira. You communicate, kwegamba ky'owulira ggwe, ky'owulira. Just relax and communicate freely ky'oba owulira muli mu mubiri gwo. Bw'aba akuzina n'atuuka awoowoomera, lekaana nnyo nti ayi dadde, dadde, nsina awo, awo, tovaawo, oh baby, nsinawo. Emmana nkikuwadde, kisine, kisine, omukira gwo baby gu nguwulira, mpulira obuwomi, baby, Omusajja bw'awulira nga akuyingidde era nga awulira nti ddala onyumira, sikina busikinyi. Emboro yeeyongera okuyima buli lwa sikina ate ng'osikina ebiriyo. Banaye temwerabira kunyiga subscribe button eri awo ku mukono gwo ogwa ddyo. Ginyigeeko obeere ng'ofuna notifications oba okulabulwako buli lwe ndeeta ebipya ebinyuma ate era ebinyuvu. Bw'oba ng'oli mupya ng'obadde tonasubscribinga, kindly subscribe. Ate bw'oba ng'oli mukadde nga wasubscribinga dda, thank you. Okundaga nti bye ndeeta obinyumira ate era olina ky'oyigamu. Nange kimpa amaanyi okuba nga nyongera okunoonya ate era n'okutegekera ebipya ate era ebirungi. Yes, video eno eba ekoledde osobola n'ogiwa ekigalo ate era ne mu comments wansawo. Abakyala bw'oba nga osikina, ekisookera ddala olina oteekamu ekyejo. Olina okukakanya ku ddoboozi first and foremost nga bwe ŋŋambye, ate era n'oteekamu nk'okukyejo. Kano akazannyo tetuli mu lutalo naye tuli mu kunyumira. So as a lady olina okulaga your soft side, kwegamba byakwekoza byakwekoza byakyejo. Naturally abakyala twatondebwa nga we are meant to submit to the men, ate era buli mwami bw'alaba nga yo submissive afuna
okujula munda muye oba okumatira, because naturally abami baina ego, they always want to be treated as kings. Yes. So kato omukyala buli roli manye echo na dala mchisenge, omwami ye yongera okubanga awaga nawaga nawaga mutegera kyentegeeza. So yongera osale ku dobozi Sikina, omuka oguze munda osobo kusikondoka. Omusajja anyumire. For example, akitegedde. Omuka ogusika n'oguzza munda, then n'ogufulumya. Owulira nga ngusika. Buli lw'ogusika n'oguzza munda ate eddoboozi ne lifuluma, all of a sudden omusajja awulira nga ddala kyakkola gye kiri. Yes. Yeah. Ate omukyala tosikina ngeri emyuka. Jabaletera engeri eziwerako omukyala gy'osobola okusikinamu. Osobola okusinda, osobola okwogera ebigambo, osobola okubuuza obubuuza, osobola sisiri twamu ddibya, naye osobola kuba ka remix n'omutabika mu bino ebirala. Osobola n'okozesa ennyukuta the R A E O R. Osobola okusika omukka munda ng'obwedda bwe tukola n'ogusika. Osobola bigota n'osikondoka ate nga bw'osika omukka. So, omukyala fumintirizamu nti ono omwami wo footballer, muzanyi wa mpiira, era nti gwe singa okumatira mbazanyi bonna. So buli lwafuna akapiira kano omuwagira. Omuwagira, yimba erinnya lye, kwegamba naye abeere ng'asobola okukola ki okuwaga. Gundi teba. Oye. Kwegamba omuwage, so tokaba bukabi mbu onzita mpulira onnumya bitiisa omwami. Kwegamba n'omuzanyi mwennyini wambulo ne yeekanga kabi kasinge nagwamu n'amaanyi olwo. Olwo anateba ddi nga gw'omala mwennyini amaanyi. So olina kubeera nga omuzzaamu amaanyi buli ddakiika, nabeera nga sooka kuzina oyo wa wansi, oyo omuntu wa wansi. Mpulira bulungi peipi. Nayo biba just bigambo naye nga kwegamba oteekamukoko gono kaba kasinga so oteekamuko ka stereo. Mpulira bulungi. Yes peipi. Yes yes yeah. Generally oina teka mu art, oina kubeera creative n'obeera nga byokola binyuma ate nga tokola kintu kyekimu kyekimu kyokka kyokka. Kwegamba omwami ono buli lw'anaakuzina kijja kujja naturally naturally, ne nga naawe mu bwongo weetegese nti ngenda kusikina. Ate ebinyuma omwami ono muwaane, muwaaneko, communicate your feelings. Bw'aba alina waakuzinyenga onyumiddwa mugambe, tosirika. Nabo bawulira bulungi ng'omugambye nti awo baby awo nyumiddwa, something of the sort. So ne bw'oba omulimba, yes, ne bw'oba omulimba, kyogere kyogere ggwe ky'owulira nti oyagala omulimba eri atajja kuwaga. Ajja kuwaga akuzine atonyumire. Okugeza osobola omugamba baby baby gwa singa baby. Katika mbuze oba omulimba oba oyogera mazima. Omukyala bw'oba osikina omwami omuyite amannya agamuwaana. Nga Superman, heavyweight, owakabi asinga kwegamba. Yongera omuwaanire ddala nti gwe asinga okuzina. Emana yange yongera ogizine baby dia. Baby gizine yonna yiyo.
Oh, guamanyo ditabula, baby. Jisne. Oh, fosante, baby. Oh. Sna, jisne. Mane, jisne, paka we mara. Oh. Ate wabanga konye. We udilanga wawo nyuma. Oba awa woma, eh? Awo yongero skinile dala. Omukambe erinya lyonna lyomuyita whatever the name of a baby baby tovawo baby tovawo kwegamba muwane babanga yina chakoze ngusanyuse ti muwane yes banange abachala tulina okumanya amannya ge tuyita abami atenga gabazzaamu amaanyi kwegamba n'embolo n'enyini osobo giwaana kwegamba babanga erinnya liye dash mugambe nti wabula dash oyina embolo ennungi yonna yakula bulungi yonna entuuka bulungi baby osomuyita amannya ngaga switi gahani Gashuga, ga nectar, maybe that of course. Mwaneko, baby, hey. Abambaba itaba zazi, tazi, psa kone kumusino gwa. Mpuli the sun yu linsita. Gwiseko msino gwiseko, tazi. Zantaho emfuli ziweweteko zinoneka kugamba you should communicate fully ibubanga sicho yagala era mugambe ntawo siwe nkola ki siwe njagala baby obadadi awo nedza siwe njagala yisako kumusino bino byenjagala oba whatever it is okugeza bobo yagala okuzina munda. Era omwami mugambe, tati, ebweru fayo, baby, tati, pasitwa deko dadi. Mugambe, yes, nti, tati, nzina munda, tati, pulira njagala kunzina munda, yes, omukira kunjagala guulira munda, Tati. Eh, achitegere. Olaba communication eno. Jakuyamba gomchala okutuka kuntiko. Kuba omwami mbuli da weyagala. Weguba musino, guba musino. Bubu ya gala yise kuchituli ya wawedu wa unga uudida. Era wamugamba. Oba uliango ya gala kuzine dale munda. Yedi wasemba. Still la jokola ching. Buli wa uudidanga. Wanuwe wali obuswandi. Wawulidawe wakusiriza. Wawulidawe ya galaba kufumite. Wawuwa mugamba. So that is the essence of okusikina. Nemu communicating. Wano communicating fully. Effectively. Cho wulida kumotima. Era omukira yuguba gukutuka. Obuso mugamba. Baby. Omukira. Au guntuka. Whatever the style. Bubango ulianga kutuse era chimugambe embolo empomera baby na ebisere bisinga of course toyogera nyonga katinze wano wenjogera because I'm illustrating ogeza ko kendeza ko kudobozi omumwago no guteka kukutu ku msajja kugamba no yogeranga osikina mpola nga oyogera bw'osikirika muko ate bw'obba muko kumuka kwegamba nga tekijja so often nganze kati bwe njogera nti papa oyogeramu nga okola muko ku kyejo ate n'erinnya lino ery'omwami osobo disalako yes nobeera nga ow'ekyejo ennyo kwegamba omwami wabanga ye dash era osobola oddikoona n'odisalako mpola otya da
Dosh. Kwegamba ne dash mwenyine. Ajja kutegeera nti kyakola kiki, kikanti kyakola onyumira, kyakola akutuuka ate owoomera. Dash woba yagala akuzine, mugambe. Dash waba akutuuse, mugambe nti dash ontuuse, dash ontuuse, ku okyogere waakutuuse. Dash. Dash, zina, dash, nyo, yunga sams, speed, dash, oh, ma, nyo. Ate dash, wubango uli danti agenda kumaza, stile da chogele. Dash. Dash ngenda kumala. Dash mala. Nzija. Dash. Tawela bida kusinyiga subscribe button. Osobola okufuna ebipya byemba nkuletedde. Zensangibwa Kajansi, Entebbe Road. Bobanga oyina byoyagala eddagala ndirina. Diri natural, diri herbal, diri organic. Gwa omukyala ngobadde oyagala kwekumira ku mutindo. Ebbeere lyagwa, nina eddagala lisobola okusitula ebbeere. Gwa ina mugaba, tusobola omunogera eddagala. Nagwako ku mubiri, kwegamba sikinyo n'etereera. Omukyala ng'olina olubuto oba omwami nga lunene, ng'oli oyagala kogamuko full body, oba lubuto lwokka, eddagala weriri. Alumizibwa ng'oli mu nsonga oba gye tuyita menstrual cramps, eddagala weriri. Amaanyi g'ekisajja, eddagala weriri. Naawe omwami ng'enkwaso zonnafu, olina obuzibu okufunisa omukyala olubuto, eddagala weriri. Omukyala ng'oyagala amazzi agapisuka, aga tap oba eddagala ndirina. Naawe nga oyagala kwongera ku slippery oba nga toyina agamazzi agaseerera, eddagala ndirina. Gwa talina appetite eyo mu kisenge, eddagala weriri. Omukyala ng'oyagala okusikinfuli oba okwongerako, eddagala weriri. Omukyala ayagala okuwoomesa na bunyaayo, ladies zitena. Gwalina infections nga zikutawaanya recurring, kwegamba ziwona ne ziddamu bwe bityo ne bufuka wandwadde, eddagala ndirina. Ayina ebizimba eby'omu lubuto, ebyomunnabaana, eddagala ndirina. Enkumbi, gwayagala enkumbi ez'omu kisenge zentegeeza. N'obutiiti, eddagala weriri. Oluzaalo, ayagala okufuna ku mwana, eddagala weriri. Omukyala ng'oyagala okufunza oba tightening, eddagala weriri. Gwayagala counseling oba ng'oyagala okunyumyako nange, wendi. Yes, pressure, ulcers, diabetes, eddagala weriri. Gwayagala ekitiko wekiri, ensigo. Omukyala ng'oyagala okugeza ku musino gwo oba amatama, nga amatama go agemana gakendeera, eddagala ndirina. Waliwo ne package eyaba beetegekera okuyingira obufumbo. Yes, bw'oba nga weetegekera kuyingira bufumbo, eddagala and the services ezeetaagisa zonna weziri. Just ntuukirira, osooka nfuna ku simu, ennamba y'essimu 0756834912. Kijja kugwa. Mukama omulungi atakumira mpeera, akunkumire.